Okay, alright, mbani lizava njava nivasewo Swahili Rusani ya bandu badinangi. Eche misana gwe ali mu kibuga Kampala, eche okudamu chilichimu Swahili Rusani ya ngabasangi wawo buziga opposite shero. Swahili Rusani ya balina okuva ku breakfast, lunch, ne dinner 24/7. Eche misana chivera wakati eche okudamu tolu muanjala. Togira aki Swahili Rusani ya awo ebuziga webasangi wakuba kunamba za simu zizo teka kone order Swahili Rusani ya atio. Do. Ok, mkwanilizo mlabi wange na muwagizu wange. Peter 51 kulika yogu agenze kwa mkanisa newebazo mutonzi. Najo najo tu siza kengaro mkwebaza. It's a Sunday with your boy Peter 51. Shaluo gambotia hash grid number one promoter wange. Shaluo gambotia chukwa doka suvilenti ya mbili mjikitabu li lavulo jimali dadi sana sana nyonyi ni dadada. Namwe na yonamo bitundu vya gwange binja ulogwe josinziro kubangu mpagira. Nkwaniliza kutebo ila kugamba nti subscribe nga like nga comment nga to sharing ningamba nti tula tuwaye tula tuige tula tutegere tula tuwangane amagezi okuyita mu comment section ntandi sebwenti buli muntu yabadde atandise okublaminga olugambo waliwo pasti bine kintu nakyogerako mu video zange gye bwavaake mabega w'obozi jukira nakugamba nti work hard to prevent your past. Over work hard to correct your past such that it does not come into present to destroy your future. Sa weno, tulabanga past anonya. Ale ni orobu, wandikole chintu okulumi agundi no uzi kango yambie muyambe. Ale ni orobu sungu obunji aze yaze nabake bigambo byayogere byokubambono yazala mukojawe. Kati ate kikyuse ne tukitegeera oluvannyuma bwe only bwe abanga byatugambye by'ebituufu. Omanyi waliwo past bwe kuwa opportunity oba omukisa okujigolola naye gwate n'ogidobonkanya budobonkanya kansuubire nti Sophie past ye bwebe muwadde omukisa okujigolola ajiterezeza obumfuna bulungi atya atugambye ekisooka bakwata mukwate ekyokubiri n'omusajja baali bamuyita buyisi anko ebitiibwa bye twali tuwa abantu bedda nti buli mukyala gwe walabanga ne maama wonga batambula wamuyitanga maama oba anti so si byensangi zino. Edda mama wo buli muntu gwe yatambulanga naye nga mukulu oyo yabanga mama wo so sibye byennaku zino who are you? You are not my mother, you are just my mother's friend, so that does not make you my mother. Edda ng'omuntu ayita ne nnyoko w'asobola okukuba kati edda mama azala mwana muwala Sophie yalina mukwano gw'omulenzi era omwami oyo lwali olwo ng'aleeta nnyo sweet ya waka. Kila bikanga Sophie yetirigisa. Kila bikanga Sophie amulabamu ekyokulya amulabanga the bread and butter. Yagenda okulaba kila bikanga Sophie omanyi waliweje emyaka nga yesiga ka Rose akaziga ako nakuta akagerene kamatamasa na maana akayiwa ko ka Rose ako baka tip top. Okitegeera nga sabbuuni anaabisizza ddimi lya ng'ombe oba imperio guno ogw'omukikebe guno ogulina ekigundi ekipaapi okitegeera what are you talking about who don't know say munnange omwami oyo lwali olwo ng'ayita gwikiriza Sophie okakanta mu byettooke okakentooke teriyengedde okitegeera munnange ekirungi Sophie mu bigambo byagambye nti omwami mune twagenda mu kkooti netufuna obwenkanya naye okusiba omuntu nga neba nayinza nina ebintu ebinyumira munasonyi bakansooka enzeko ku mulamwa lwaki buli abaleepinga abantu bafuna olubuto gwe n'okitegeera nti omuntu omuleepinze lwaki atoddira bintu byate n'obitereka mu munno ng'amazima naawe okimanyi omuntu oleepinga muleepinge mu mutima gwo nga naawe okimanyi nti omuntu oleepinga muleepinze oli kumuleepinga lwaki tofuke bali bobo wulirange ekintu kikususeeko ekintu kigira lwaki tofuke bali ebintu byonnaniwaki buli neetegereza firimu zonna abantu abasinga buli gwe baleepinga afuna lubuto buli gwe baleepinga afuna lubuto kyokka n'osanga ate bali abeegadanga buli lunaku ng'olubuto luganya anyway, eyo sinzanange zino firimu zetulaba wabula
ebisere bisinga bamama kano kababere munyo sibuli musajja gwoleete waka omwana wosenga mufule mukwano gwo at least mubabulira amazima tusobole okwewala ebintu bino oba kitegeera kyovola bato omulembe guno waliwo ate ebitali ku mirembe mikadde oba kitegeera nti emirembe emikadde baatukwaniranga bukwanizi guno omulembe okwana omuwala n'omuzalamu nga ne mu famire yamwe teri n'omwamu manyi obo kitegeera mukazi watu n'agamba basiti eyo buli lwajogerako ekyamuvugira mu matu paka kati era agamba Allen yamukosezza nnyo yandibadde si yayogera ebintu ebyo kino kitegeeza Allen abyogezza busungu naye ate mujjukire waliwo ebigambo omuntu byayogera olw'obusungu nga bituufu kansuubire kye nakugambye nti Sophie bw'atugamba nti okusinziira ku Sophie omuntu eyamukabasanya oba omuntu eyamwekakaatikako oba omuntu eyamukaka akaboozi ak'ekikulu si anko we amuzaala like muganda wa maama we wabula yandiba okuba be bano ba anko maama ng'abadde ne mukwano gwe nga musajja kati ndowooza tukitegedde okusinziira wabula ate kijja tuluma senga kizuuka oluvannyuma ng'ekituufu kiri nti muganda wa maama we yennyini era atugambye omwami yakwatibwa kati bannange byonna bibaawo tusabe nnyo abasajja abalinga kimera naba ate gye tuli nti omuntu bw'okkiriza n'omubuulira amazima ne Bayibuli etugamba gagenda kufuula ow'eddembe kati ate waliwo omuntu okubanga tomuwadde mukisa gukunnyonnyola tuyige okuwa ku bantu omukisa kyovula bankugamba ebintu bino senga okeera ku makya n'obeera ne relationship n'omuntu ng'eri serious ng'ogiraba erina weeliidinga baako ebintu by'omugamba by'atagenda kwezuulira mugambe no munnange nakuulamuuko ku mbuto nga musanvu awo n'ekitundu olw'omunaana lwali lunzise okitegeera naawe mubuulira amazima nti naakeevujyana obuwale obusukka mu 15 naye mukama mulungi temuli kansiiga ki siriimu nti naye waliwo gwe nagira n'agenda ng'ayomba agamba alina ttumbu so just in case senga omwana ajja munnange yaniriza oba okitegeera munno n'abeerawo ng'akimanyi nti senga bandeetayooko ka kizito akapya sigenda kutabuka nnyo mmanya nti ka kizito kuba akazalira ku mulembe gw'abajulizi okitegeera so I think it is wise and I think it is worthy. Era kimera wanamugambye nange nsonyiwa nange obutakuwa budde kuba obutakutegeera kuba osanga senga nnali nkuwadde obudde osanga nange nandibadde mbitegeera munnange nsonyiwa nange nsasira wabula mu kumugamba bino awuliridde ddala nga kibadde kiswaza nejjukira togenda kukweka mwana oyo pakadi abakyala abakweka omwana abaana tugamba faya n'ozaala abaana musanvu bw'ogenda mu bufumbo bupya n'oyogerayo abaana bana n'ekitundu kati neweebuuza ddala lwaki ofuna stress naye mukazi watu wagamba nti eyo ye worst experience gyakyasinze okusisinkana mu bulamu bwe era gyagamba nti how I wish tekomerawo ddala what is your worst experience in life zeno sigenda sukkawo wano akumata kumira mpera Peter Rock 51 nze mbadde ntuddewo hii ninsalawo nengamba nsonge nenkutteko naye finally tujikubye olukumu mutwe nga mwana muwala ayogedde ekituufu subscribinga likinga commentinga akalango bambi tokaboka kubaba okalaba obeera ompagidde akume atakumira mpera mubeere bulungi mwelaba.